more your people continue to die. Banachibina cha National Unity Platform okwetolole gwanga bakunganidde ku kitebe ky'ekibiina e Makerere Kavule okwetaba mu kusaba okujjukira emyoyo gy'abagenzi abafa mu biseera by'okunoonya akalulu ka 2021. Oh, may we all live happily forever with the Christ whom we believe truly rose from the dead. Okusaba kw'okujjukira kukulembeddwamu Reverend Father Angelo Akuyoroth Ngono bw'abadde ayogera eri bannakibiina abasiimye olw'okusalawo ne bajjukira emyoyo gy'abantu bano. Ono era asaasidde ab'enganda z'abagenzi okusigala nga bagumu ate babasabire eyo gye bali batebenkere mirembe. Memory, in that commemoration, we are coming to say that these people, some of them died in faith. We are coming to pray for them. Our prayer, the prayers of our brothers, the prayers of our sisters can change the life of those people who have not made it in heaven. Oluvannyuma lw'okusaba ab'enganda z'abantu ababuzibwawo abafa kwosa n'abo abali mu makomera bogedde ku mbeera gye bayitamu. N'okusobaka akatono mu butuufu ng'alese ezzadde lye, omuzadde nga nsigadde obw'omu omukazi omanyi bakikaluba okubanga omusajja akulesa toyina nabw'oli nga toyina nawooli nga toyina okulabirira bano oyina okubaliisa. Ova yati bwe najja n'akumbi mukwekwa akaaso kwa Bobi Wine baamukuba essasi mu bulago era nga nneebaza nnyo Madamu Shifra ne Pulezidenti waffe. Abamu ku bammemba ba NOP basabye bakulembeze okujjukira ng'abantu abaafa. Ye Babi Kyagulanyi asiimye abantu bonna be baasobola okutuukirira nga babasaba obuyambi. Ala n'okwebaza ennyo ennyo ngeri gye nfunye akakisa taata. Abantu bonna be nali ntuukiridde ne mutuwa ssente eziweerera abaana abo ab'abantu abaatuvaako. Fura gwe nkola naye n'abalala bangi ate ng'akola under the leadership of the Secretary General. Shifra nkwebaza okubeererawo abantu bano. Twandibanga tusaggula kye tusobodde naye weebale nnyo okumanya ani asinga okwetaaga ki. Ye Kyagulanyi asinzidde mu kusaba kuno n'atabukira abakulembeze abatakoze kimala kujjukira abantu bano kyokka ng'abamu babayirawo mbiri ng'abamu baafa ku lwabwe. Bagenda Montana gye beebase kati, abalala tetumanyi gye bali, ne bakola okusalawo ne bagenda yonna gye baagende wateyagaza. Mwe musobola okugenda mu ezo ofiisi ezeyagaza. Njagala obbasaba musobola okwerabira ekintu kyonna nga muli mu ofiisi ze mulimu, mujjukire abaana bano. Abasabye ab'enganda obutaggwamu maanyi wabula basabe Katonda era bamwekwase mu buli kimu. Funa obuzibu okubatunula mu maaso kubanga waliwo eyo baden gye mba nayo, naye mwebale nnyo families zonna ku understanding nti munnange si musango gwaffe nti abantu bamwe baatemulwa, si ffe twabatemula. Bano oluvannyuma baweereddwa obuyambi omubadde omukyere.